Programu eno yetaaga okulungamizibwa n'okwagula kw'omuzadde ng'erabibwa abaana. Tugenda mu maaso LNL tuba tuwogera ku nsonga ezizimba omukwano ezituzza engulu ng'owulira bibbowa bikooye walaba bubowa naye people are there nga balina story ezituzzaamu amaanyi n'obeera nga naawe ate osigalayo n'ogamba nedda abano bakikoze nange nja kusobola. Ate kyagenda mu maaso Nalonga ebbaluwa ffe wagiteekawa gye baakuwa Saalo yakyagiina ebbaluwa nalina kazini wange gwe nabeeranga naye yansoberera n'agiba yajira banga bajimba yaina ugambo kati yasobera naji banga agenda juwayo iwama mbo banyumbese kati nenji nunya ibaruwa nembula nami na yoro aji kwa tana aji terika dadi ya itawira onga ndabuzi nga umwezi mbiti kati kwa yako maona aji muwa nange nari mbia onga vampita waji kukamba dadi nga mbuza na ye ocha agaro kusoma mugamba njagala tatate ki nangamba ebbaluwa eno nze nga mmanyi oba message agipa oba kiki kuba naginoonya n'embula kati munnaaye nanyombesaamu awo nangamba tugenda ne mugamba naye ebifa mu bbaluwa nabadde sibisomye bulungi simanyi oba ebbaluwa yaki nangamba olimba obimanyi okakasa nga tugenze ku ssomero jenkera ne tugenda kusomera twali mu holiday kati twatuukayo tulina ticha we twasangayo naabe munnyonnyola kati ekyannyamba nze saalina mize ku ssomero oli mu secondary P7 yes saalina mize kati ticha naye yamugamba muno omwana kirabika kyazze buzzi era bwakunnyonnyola nti teyagirabyeko ate kokuba talina kyamanyi kigirimu ate nga nali sibirabye tigunnaki bwe bitewe byagenda ne bagisigaza kati wamuddamu otya kati nze yasigala atuma ebbaluwa ye biki kati nange neetebereza okuba biki byali yangamba nenziramu bye namuddamu nkyeggyeko ne bagizzaayo naye ngeri baagintwalako simaina gye yalaga binyuma omukwano gunyuma okuwuliriza kati mmaze mufuma emyaka emeka emyaka nga 15 yesu omulamu ngola bikabuntu je bali ababera emyaka gine nga baleka be bachi bannaye nga binyuma tuyakogera ku okuza omukwano ogujja mukulu siba atwaka atogere ku bintu naddala katugoyogerera abaami omuntu akomya watya essanyu mu bufumbo kwaza bufumbo oluswe mbeera mwenna mwe kibeera kye like mwe manyira nulaba nga buli kimu kiba kyekimu ekisookera ddala waliwo ekintu kye tutamanyi naddala ffe abaami omukwano buvunaanyizibwa nga bw'olaba nti omukazi yenna omugunjufu ayina okuba n'omusajja ayina okuba omufumbo mukazi omugunjufu yenna era bw'olaba eggwala nga liri myaka 28 liri awo ligalangatana weebuuza ekizibu ekiririko era bayinza n'okuwanuza ne bagamba nti abo bayinza okuba baliko emiteeru mu famire yaabwe emiteeru bayinza okugamba basezi tebafumbirwa bayinza okugamba waabwe balogo ebintu bwebito gyemitawaana oba ebizibu ebitali byangu byakuggyawo kaakati olw'okuba nti omukwano buvunaanyizibwa nga maama bw'ozaala omwana tekikwetaagisa kuwa kintu kyonna okuyonsa omwana bw'ozaala omwana n'agwa wali buvunaanyizibwa okumuyonsa okugjako waliwo ebintu ebiyinza okukyuka noga nti nze olw'embeera gye ndimu owange ajja yonkanga ku makya oba owange ajja kuyonkanga lwaggulu kati n'omukwano bwe guli omuntu yenna bw'okeera ku makya n'ogamba nti kaakati ngenda mu kikolwa ekiyitibwa omukwano manya nti ogwo mugugu ate bwe gutandika gulina okutuuka gye gulaga kati obuvunaanyizibwa
Omuntu alina obuvunaanyizibwa alina okubanga mugunjufu. Kubanga omuntu bw'osuula obuvunaanyizibwa bwo oba ofuuse ekiyingiringiri kwega ekintu ekiri awo ekitagasa. Kati bw'obeera n'omukyala ekisooka obuvunaanyizibwa bwo eri omukyala kumwagala. Kumwagala bwe buvunaanyizibwa obusookera ddala. Kati bw'omanya nti olina obuvunaanyizibwa obw'okwagala omukyala, olina okuyiga omukyala kiki ky'ayagala. Nosegera? Kubanga omuntu yenna okumulaga nti omwagala olina kukola ebyo by'ayagala, so si ggwe by'olowooza nti by'omukwano. Kubanga ggwe oyinza okulowooza nti mukazi wange bwe n'atambulanga naye mu kkubo nga muweese ku mugongo gwe mukwano. Ate nga ye takyagala. Kakati ate nga ye ayagala. Oba okomyewo ovudde ku delto ze jangu ne kaswiti okamu. Osinga ono eyagala nga tanye n'amuweeka n'okuntuuyana n'atuuyana. Kakati ebyo bye bimu ku bintu by'olina okutunuulira mu mukwano oba mu bufumbo nti omuntu wange kiki ky'ayagala. Ebiseera ebisinga ntera okugamba bakyala abamu mikwano gyange nti banaife abasajja. Era omukazi bw'alema omusajja musekerera. Omukazi bw'alema omusajja musekerera. Olw'ensonga zino, ffe abasajja tetulina bye twagala ku bakazi by'amaanyi. Ffe omukazi kye tumwagalako, nkuleke ku makyanga nakulese mwaka akateete, nkomewo olweggulo ng'okyusizzaako. Kirungi nalo ng'abiwulira. Okitegeera? Owulira bye tubaagala ng'okyusizzaako. Njagala ngende mu kisenge nga bulangiti teringa muguwa ku buliri. Nga wayaze bulungi akaliri, nga nawe tusula wanyirira. Ennyumba ng'erabika bulungi, ffe ebyo bye twagala. Naye nebibalema. Naye ffe abasajja omukazi ayagala mumuweyo kaswiti, ayagala mutwaleko autu, ayagala muzimbire ennyumba, ayagala mugulire ettaka, ayagala ndabirira ab'ewaabwe. Owulira omugugu ogwo. Kati nti ffe abasajja obuvunaanyizibwa bwaffe buneneko. Naye bw'oyiga munno ebinene ne weba bikulemye okukola, waliwo obuntu obutonotono bw'osobola okutuukiriza mu buvunaanyizibwa bwo, naye n'asiima. Naye buli lw'oba nga tosobola kuyiga munno ky'ayagala, kitegeeza mugenda kubeera nga buli kiseera gw'okkirira y'ayambuka, gw'okkirira y'ayambuka. Ne bwe muba mwebase, ojja kusanga gwe ebigero bitadde engulu nga ye abitadde emmanga. Kakati ekintu kyonna ekikulu mu mukwano kuyiga munno. Kaso oyiga munno ng'omanyi n'obuvunaanyizibwa bwo, awo omukwano muba mugukubye olukumu. Wow, Nalongo, biki ebizimba omukwano ddala ffe eri abakyala bye tulina okukola okuba nga obufumbo tebutubowa? Era ekimu ku byo ekisookera ddala, singa oba omaze oyiga omuntu wo buli kimu kale kikwanguyira. Kati singa tugeze, singa obeera omanyi oyina ensobi gye wakoze nga naawe okimanyi otiwasobezza, naye ng'okimanyi nti omuntu wo singa mutuula n'omunnyonnyola ne mugamba kino kyabadde bwekiti ne bwekiti ne bwekiti nti asobola okusonyiwa, era oba olina kukola bw'otyo. Kale tokiwanvuya nnyo, ate ekituufu eky'okukola okimanyi, naye n'ogamba ate anaakola kiyaagala bw'anaayagala anadda gye ndi oba ebyo bwe bityo, ebintu nga bwe bityo. Kale n'omanya kati omwami wange ebiseera ebisinga bwe tuba nga tali bize nange siri bize, kino nakino kimusanyusa. Ebyo byonna byonna bw'obitegeera buli kimu kyangu. Kutegeera muntu kino kimusanyusa, kino kimusanyusa, kino kimunyiiza n'otakikola, kino kimusanyusa n'okola ekyo. Tayagala otambule n'obyesonyiwa, tayagala groups n'obivaako. Oba mujja kumala. Saalongo, ekirala omuntu kyayinza okukola okukumyawo essanyu mu maka ge. Kozi amaka gali eyo mangi, si basanyufu. Tubiraba ku ngulu nga bafulumye ebweru naye nga inside tebeeriiko. Kati kyo kino, actually kino tekikola ku namukwano gwokka kye ngenda okwogera, kikola buli wamu. Mu bulamu bw'ensi eno gwalaba Dota TV njagala okitegeere nti ensi eno yatondebwa n'ekolebwa nga ebintu bino ebibiri wammanga bye birina okutambuza obulamu. Ekisooka, awantu awali abantu abasirwa ababiri tewabaawo kitambula.
n'awantu awali abantu abagezi nga bali babiri nawo tewabaawo kitambula. Awantu awalina okubaawo ekintu ekitambula walina okubaawo omusiru n'omugezi. Kati nabwe mba mu bufumbo buli lw'olaba nga mukyala wa agezi wadde nnyo gwe olina okusiriwala ne weesigala namukko bw'oti awo ne mutambula ne mugenda. Bw'otuuka we mutuuse ng'olaba omukyala ate asiriwadde nnyo ng'omwami gezi wala nsobole okutambula. Kyentegeeza kiki? Nti mulimu ebintu manyi lwaki bawanga effumu mu muti. Effumu waggulu kyuba kiwuma ekifumita ensolo ne wansi wali ekintu kye bayita omuwunda nakyo kyuma kye basimba mu ttaka wakati ne bateekawo omuti. Olowooza lwaki tebassaawo lumu ekiwuma? Effumu eryo libe ggumu bulungi nnyo lisobole okuseseggula omulabe oba oliawo n'ensolo ligitte bulungi. Nti ekiteesaawo omuti nti singa omuntu afumita ensolo ey'amaanyi n'edduka n'effumu, effumu eryo lisobola okumenyekamu n'alisigaza ensolo n'etagenda nalyo. So bwe kiba kiwuma edduka nalyo ne bwe liwagamira erisika n'egenda nalyo. Omuti kumenyeka. Kati naffe abantu mu bulamu bwaffe obwa bulijjo kagibe na mirimu bw'olaba nga Nnaalongo waliwo ensonga gye muliko nga yafuuse effumu ery'ekyuma kwefuuka ery'omuti menyeka. Nsobola okutaka. Kati ebintu bwe bityo ekyo ekintu kikulu nnyo era abantu abaliyo ng'amaka gabatawaanya oluusi siriwalamukko ekintu ekireke kiyitewo okireke kasola banga tekitwala bulamu kireke kiyitewo musobole okubeera awamu kubanga kyo ekituufu teri tojja kugenda mu bufumbo gani nti buli buteredde ovuga museetu. Obufumbo bulimu obuntuntu obwo ngeri obusangibwa n'emirimu nayo gyebuli naye nga mu bulamu bw'ensi eno teri kintu kinyuma nga bufumbo tekiriiyo. Ffe abasajja Katonda yatutonda naddala ffe Abaganda yatutonda kulabirirwa bakazi abakyala balina labirirwa mu abaami buterevu ate tulina n'ekirala Katonda yatutonda tufuga abakazi era omusajja yenna bw'aba tasobola kufuga mukazi omulaba nga yenna nokankana akankana. Nze Nnaalongo bw'atambula mubuuzo ovaawa with authority ate ayina okunnyinyonnyola osegeera ate nange bwe ntambula asobola okumbuuza nti ovaawa ate era nnina omunnyonnyola. Naye kasambeera mu bufumbo nga buli ssaawa buli omu ayita bw'ati yeekukuma munne tebusobola kutambula ensonga ejje mugyogereko eveewo. Bwebeeganyi okuvaawo mufune ku bantu abategeera obulungi. Naye ebiseera ebisinga Nnaalongo bw'abeera awo obufumbo bumulemye akolagana nagwe bwalemera. Wabuga ati abasajja mbwa gw'ofubye na nnyo oguminkiriza teri namwandu agaba ddagala. Kuhanga bw'oba wali ogabanya eddagala baluyafu lwaki yafwa. Kakati ebyobufumbo tubinoonyeze mu bafumbo n'ebyabannaffe abali mu bufumbo tubinoonyeze. Kale nno obufunza ezo zensonga entonotono zennyinza okuwa. Wow, Salo nga tugambye obufumbo bunyuma tugendawo mulamu ate tukomewo ne Nnaalongo naye atubuulire nga y'omukyala biki bye tuyinza okukola nga ffe abakyala tukomyewo we boost the love mu maka gaffe ngenda bbalaga Nnaalongo kye yakolera Nnaalongo why I chose to bring this couple today because I saw something ngamba really I know to tugenda kukomawo ate tuzana kuzomwezi nga 24 live wagala okuba part of this jangu kumuganzirwaza sawa 10 bela ngo otuse kuyingira bwerere. It's just tujita LNL a chat.